UPDF just with Jeria UPDF ne bamutematema ngensita neno ebadde kisungu ku mugombola erwankoni ekyotera era omujaso ono addusiddwa mu ddwaliro nga basawo bali mu kulafuba n'okutaasa obulamu bwe omusasi wa pesozi sekimpirwazi ya birina omujaso wa UPDF ategese nga ye Tomo Chikawa manyiddwa nga yungayunga ngasinga kubeera nnyo mu kibuga Kalisito nenga makazi gali kisungu yagudde mbate mu kire kikesezo olwaleero kurubudu oruva ekalisto kuda ejimo ne marembo wakati kachao mpechwa hindi wana kulito flowers ni mamu tema atema leo kumuku bakuba na sigara kuchu kuba mkono okusinda kubatu uze aba ulide sasa geno batekeza CBS njiyo msawa nga msambe zechilo ba ulide enduru okuruana nukukaba elaba agenzi okufuruma kwe kugwa kumujasono wa UPDF Tomo Chikawa nga akubidwa ngera Attemedwa nnyo kigambibwa nti otawadde tukyagenda maaso ng'omujaasi ono owa UPDF ajjayo obukodyo obw'amaanyi okusobola okufutiza abatemu bano kyokka emmotoka yavudde e Marembo yabadde etambuza ebyennyanja ngene endala etambuza emiti yabataasizza era nga baagenze okujjawo Tomo Chikawa okumutuusa mu ddwali e Kalisizo nga yenna alebaaleba Sebu yebatesta nga ayita Tomo Chikawa kojja agambye nti ensitaane ne yabaddewo badde bakyaludde okugiraba era ne bagamba nti musajja wabwe Tomo Chikawa emagombe okusimatukayo kunaaba kusaba nnyo na kisa kya Katonda fulawa ukasomera ke kisungu ababbi basulawo emisanvu guno omulundi gwakubiri n'olwa Tomo Chikawa yaluguddemu asanze babba banne n'ayagala okulwanalwanako emiyetemirira alimu amwebe mu ddwaliro kulwa CBS FM ledi y'obujajja nze sosise kimpirwazi Kalisizo chotera Musaza Kyaddondo polisi mu Kampala eyiye olukungana olwa bannabyabufuzi olubadde lutegekeddwa ku 4R restaurant ku Centenary Park mu Kampala okwogera ku kiwamba abantu mu Uganda ekyeyongera buli olukya omusasi waffe Sharif Lukenge kabituwe Abavubuka okuva mu bisinde by'ebyobufuzi ebitali bimu babadde bakedde okutuuza olukungaana lwabwe wano ku Centenary Park ku luguudo lwa Ginger Road nga bagamba nti babadde baagala kutegeeza bannamawulire ku nsonga y'ekiwamba bantu ekudde jembe mu ggwanga lino Uganda bano babadde bamaze okuyooyoota ekifo ebagenda okutuuza olukungaana lwa bannamawulire poliisi nejja ne yeebungulula ekifo kyonna n'etandika okulagira buli muntu ali mu kifo kino okukyamuka era bannamawulire be basoso okugwa bamu ne babagamba nti omukolo guno ogwategekeddwa teguli mateeka abagutegese basooke kutegeeza poliisi biki bye bagenda okwogerako olwo balyoke bakkirizibwe ate okutuuza olukungaana luno wabula abavubuka bano wadde bagobeddwa bagenze batolotooma nga bagamba nti si bamativu n'ekikolwa eky'okubagoba mu kifo kino tubadde twagala twongere eddoboozi lyaffe kukwata ku kuwamba bantu ekitagwa tubetubanga tekikyogeddeeko kirabika tekijja kukoma abantu baffe bazze bakwata abantu bazze babuzaawo ng'ebintu bye tubadde tuzze okwogerako naye tugenze okulaba abasajja nga batusazeeko twagala bannayuganda baveeyo tugambe nti ekimala kimala enkwata gye bakwatamu bannayuganda yeewuunyisa abantu abajja ne babakwata bajjira mu ngoye ezaleeya ekintu ekyobulabe baali badde bajjira mu ngoye ezitegeerekeka singa omuntu oyo aba alina omusango ne bakuteeka mu kifo ekitegeerekeka so si kubeera nga bawamba abantu mu ngeri ey'ekyoyonoonero bano bagamba nti balina n'ebbaluwa gye bawandiikidde akakiiko k'eddembe ly'obuntu ak'eggwanga kabayambeko mu mbeera eno wabula olunaku olw'eggulo akakiiko k'eddembe ly'obuntu kategeezezza bannayuganda nti baawule enjawulo y'okuwamba abantu n'okukwata abantu nti kubanga ensangi zino buli muntu gwe bakwata ate bannansi bagamba nti oyo awambiddwa ku lw'8/8 8 y'obujjajja lwasamayinja nze munnabuddu Lukenge Sharif wano mu kibuga Kampala Ebyo nga bikyali awo mmeeya ow'Amakindye Ali Kasirye Nganda mu Lyanyama awanjagidde abakulembeze b'Obuyisiraamu basabire ensi eno Uganda mu kusaala okw'enjawulo olunaku luno olwaleero olwa jjuma ebikolwa eby'ekiwamba bantu bigwewo Ali Kasirye Nganda mu Lyanyama agambye nti bannayuganda bali ku bunkenke n'okutya okw'amaanyi olw'ebikolwa eby'okubuzaawo n'okuwamba abantu ate nga basobola abantu okukwatibwa mu mateeka ne bataweebuulwa nga babuzibwawo obubuzibwa kubanga amateeka
galagira kukwata so si kuwamba na kubuzaawo ona gambye nti ya denge nkayana no butakanya bichali bingi mu busilamu naye ku mulundi guno balina okusabira awamu katonda onye ensene kizibu kyekiwamba abantu ekijirimu tulajanileko Allah ekiwamba abantu kubanga olwaleero tutunulira sheka mwanje nga tuli mu nsonga za fendales tubadde zitwawukanya naye buno bulamu bw'abantu fabacharako makomera abana bonna abasinga abali mu makomera basiramu so nalirowoozezza nti kyali badde kyabwenkanya kutuba zonna tugezeeko tulajanire Allah tusabire baganda baffe ababali mu makomera ekiwamba abantu tukivumirireko ne bano n'omukulu w'obusiramu ennakasero ng'abano n'enkoko nga bamusindikidde abavubuka vubuka awatali gamba nti oba bamuyise ku poliisi oba ku kitongole ekyo n'ebyokwerinda nga bakola bayita ku saidi Chokabo abebyo okwerinda wamu n'akakiiko k'eggwanga akataatizika eddembe ly'obuntu bagamba nti bannansi basaanidde bayawule okuwamba n'okukwata nga bagamba nti abantu bangi abakwatibwa ate bannansi bagamba nti babawambye newandibadde nga mu bikolo ebikoko by'okukwata mu mateeka oyo akukwata ateekeddwa buteeka okweyanjulira nga ate alimu ebyo ebyambalo ebimulaga nti ddala gy'ava bakkirizibwa okukukwata ng'akulaze bulungi ne densite ey'obuweereza obwo ate n'akutwala mu ngeri nnungi naye si ya kukuwamba buwambi Musaza Buddu esaza liekerezi ya katolika eliye Masaka lyanjudde embalirira y'ensimbi ey'omwaka 2023 nga yakuwe mmente ensimbi obuwumbi 5 mwobukadde 86 omusasi waffe Tomusange Kayinja kabituwe Embalirira eno eyanjuddwa omuwanika w'essaza ly'e Masaka Father Anselem Ssemwogerere agambye nti mu mbalirira y'ensimbi ey'omwaka oguwedde 2022 ensimbi ezava mu mutemu awo gw'ensawo y'omusumba eya Bishops Annual Appeal Fund oba emanyiddwa ennyo nga baafu obukadde 2000 zaatekebwa kuyoyota ekifo ky'omujulizi Kalori Lwanga Ebirinzi Father Anselem Ssemwogerere agambye nti mu mbalirira y'ensimbi ey'omwaka guno 2022-2023 ensimbi ezinaava mu bbaafu essaza ligenda kugula mu weema ennene 2 nga zituuza abantu 10 buli emu nga buli weema egenda kuwemmenta obukadde bw'ensimbi 2005 enyingiza mu mwaka 2022-2023 twalina miliyoni 5.5 2022 ne tuyingiza biliyoni 5.438 2022-2023 tubalirira okuyingiza biliyoni 5.86 ate 2022-2023 twafulumya biliyoni 4.262 2022-2023 oguwedde ne tufulumya biliyoni 4.65 ate kati tubalirira okulumya biliyoni 4.176 ebyonga bikyali awo palishi ekimanya yasinze okuvaamu ensimbi ennyingi ez'ekimu eky'ekkumi bwe bukadde 6,83,125 essaza ligiwadde ettanka y'amazzi ya liita 1,000,000 nga ttanka eno ekwasiddwa bwana mukulu wa kimanya palish Father Simon Peters Kusooka abadde ne ssaabakristu wa kimanya mwami John Mary Matovu Kyazanga parish yakutte ekyokubiri Saza parish yakutte kyakusatu Nkoni parish yakutte kyakuna ate Bisanje parish nekwate ekyokutaano Tomusange Kayinja kula CBS Masaka City Nga tukyali mu Saza Buddu ab'ebyobulamu mu district ey'Bukomansimbi balabudde abatuuze abatalina kaabuyonjo nti be bagenda okuvirako ebitundu byabwe obutafuna mazzi mayonjo aga ttaapu omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansimbi basinzidde ku kyalo Kisojjo era Muluka Kisojjo mu kutongoza layini y'amazzi ga ttaapu district ge yawadde ab'eyo abakugu bagambye nti abatuuze obutabeera na kaabuyonjo kiviirako obukyafu okwetaba mu mazzi agatambuzibwa nga nabwe kityo akamu ku bukwakkulizo obw'okufuna amazzi ga ttaapu wamu n'okwewala endwadde okutambulira mu mazzi be batuuze okuba nga balina ziikaabuyonjo ensimu obulungi era nga nzimbe n'olw'ensonga eyo singa abagapimidde eri gye gavamu n'abamukaaga ne bateekamu eddagala
Bwakati andiko okutambula ne katoke kisabanga ate nawo twalika abuyonjo. Oyinza okugenda okwesanga ate mweyongeddemu obukyafu. Ate kagenda okutuuka ku gwe. Agenda okugakozesa era n'okola ki? N'okozesa ekintu ekitali kituufu. Naye ng'ate abagatuwa bagenda okutumatiza nti bagenda okutuwa amazzi amayonjo mu lufuutifuuti lwetuyita seefu. Laini ya mazzi ga tapu abeisojo gebafunye evudde mu gombola ye Butenga ngegenda kusoka kuyamba abatuuze ku byalo bitano mu muluko ogwo ng'omulimo gw'okugizimba guweereddwa aba RB mu Kibi Services nga bakugumaliriza mu bbanga lya myezi esatu nga district egusaasaanyirizaako obukadde 92 ku la CBS FM entegesi y'enkuuka Vimba mu Balaka Sebufu Junior ndi Bukoma Nsimbi. Era musaza Buddu nyini ntebe wa district ya Elwengo Haji Ibrahim Kitata atongozza omulimu gw'okusima damu ku kyalo Nakalago Mugombola y'Ekyazanga. Omusasi wa Fekanwaji Baziwane abaddewo. Obukadde bw'ensimbi nkaaga bwe bugenda okusaasaanyizibwa mu kusima damu abatuuze abasukka mu 10 okuva ku byalo mukaaga bwe bagenda okuganyulwa mu nteekateeka eno. Ssentebe wa disitulikiti Haji Ibrahim Kitata agambye nti abatuuze abagenda okuganyulwa mu nteekateeka eno babadde batambula engendo mpanvu genda okunoonya amazzi n'asaba abaweereddwa omulimu ogukola mu bwangu kusobozese abatuuze okusobola okufuna amazzi amayonjo. Abatuuze aboogeddeko n'ekyabbasa basanyukedde ekya disitulikiti simila damu mu kitundu kyabwe ni wetegezeza nti babadde basinganyize n'okusomozebwa kw'amaanyi naddala ekizibu ky'amazzi awamu n'abaana baabwe ade batambula obudde obw'ekiro nga bagenda okunoonya amazzi wegali kula CBS ze Kanwaji Baziwane Elwengo. Musaza Maogola omwami wa Ssaabasajja Kabaka owessaza lino Muteesa Ssaalongo Muhammad Sserwadda asabye abantu ba Kabaka okukolerera ensi eno okusobola okubaako ebyo bye baali bajjukirako nga bagivuddemu. Ssaalongo Muhammad Sserwadda asinzidde ku ssomero lya Aliana Primary Ekiwula mu kibuga kye Ssembabule bw'abadde atongoza akatabo akawandiikiddwa omwami wa Kabaka ow'omuluka Musaale Ssembabule Kasule Siraje katuumye manya gye wava w'oli ne gy'olaga. Nenga mukolo obutaweera togenda kwegasa wekka wabula ogenda kugasa ensi yo ogase abantu bo nawe kenyini ng'omuntu. Nenga tokoze butaweera gwe togenda kwegasa n'abantu bo awamu n'ensi yo ekiraba muki mu bwangazi bwaffe gyensembera tetugenda kufa naye mu byonna batukubiriza okubeera n'ebyafaayo ebitalinga full stop. Yazaalibwa n'abeerakaawo najje chula nafa olwalero okutegeera nti nno Kasule Siraje yani ebigenda okunyunyola kwa mwami Kasule bigenda kuba bingi naddala kwaba bagenda okuganyira omukatabu kano wewaawo nga n'olwalero bw'omunoonya tebamumagamaga saba okwebaza ku lw'ensonga eyo. Omuwandiisi w'ekitabo kino Kasule Siraje agambye nti okuwandiika ekitabo kino ayagadde abantu bamanye nti mu buli mbeera omuntu nga yeewaddeyo buli kimu kisoboka. Nali sina kye nsobola kulya naye tiyasobola kugwamu maanyi nanyonseza ebbanga eriwerako ery'emyaka 40 emiramba. Kubiriza abazadde bonna obutagwanga musu nakuva mu baana baabwe olw'okuba bafunye obulwadde. Bwe ntuukidde wano nsobodde okubaako bye nkola nenyimirizaawo famire ate nange n'entondawo eyange famire mwe nazaalibwa ate ne mu yange gye neetondeddewo. Nawalirizibwa okuwandiika ekitabo kino olw'okwagala abantu bonna babe nga tebagwa mabega wakiri bagwe mu maaso basobole okufunza olugendo kuba buli lw'ogwa mu maaso n'omulabe yinyini atya kubanga abalowooza nti oyinza okumufubutukiramu. Abantu baffe abalinga obungi balowooza nti ebinene bikolebwa banene ebinene bikolebwa abo ababa bekkiririzaamu. Kale nenjagala mpandiika ekitabo kino buli muntu akisomeko amanye nti kisoboka tewali kitasoboka. Okisoma n'okikenkuka n'okiddingana emirundi egiwera toyinza kusigala nga bw'oli. Ekitabo kino kizimba omuntu omulamba atali wa kitundu kubanga omuntu omulamba y'oyo yekkiririzaamu n'akkiriza nti n'ebinene bisoboka naye ow'ekitundu ye buli kimu agamba ebyo byaba olwaba afuse omuntu ow'ekitundu kubanga yaba teyekkiririza. Mu masaza Buweekula ne Ssingo ababaka ba Paalamenti abava e Mubende ne Kassanda basabye abali ku muggalo gwa Ebola e Mubende ne Kassanda babe n'essuubi ery'okuwona omuggalo guno. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu kaabituwe. Ababaka mu Paalamenti mu disitulikiti eziri ku muggalo bawadde abatuuze essuubi nti babeere bagumiikiriza nti weekanga olwaleero omukulembeze w'eggwanga bw'anaaba ayogera yandiddiriza ku bukwakkulizo bw'omuggalo obuliwo gwe bali mu kwekokkola mu kiseera kino.
Mbabazi Pasco mbaka mparlamenti wabu kulategeze zanti. Abatuuze mu disitulikiti ezibiri Kassanda ne Mubende nga bali wamu n'abakulembeze baabwe. Bakoze ekyamaanyi mu kulwanyisa ekirwadde kino ekya Ebola. Ekivuddeko n'amalwaliro agamu gaggalawo oluvannyuma lw'abalwadde bonna ababaddeyo okuggwayo. Mbabazi ategeezezza nti nga bo abakulembeze baliwafuubanya okulanga bakubiriza abantu baabwe bakuume ekirwadde kya Ebola. Naye bazana byansusa abasawo abakoze omulimu ogw'amaanyi ogw'okuwaayo obulamu bwabwe ne bajjanjaba abantu bano. Abatawanyizibwa ekirwadde kya Ebola mu kitundu kino ekiviiriddeko ekirwadde kino okukendeera. Wano w'asinzidde n'asaba bannamubende wamu ne bannakassanda okubeera abagumiikiriza era obutaggwaamu ssuubi nti weesanga omukulembeze w'eggwanga bw'anaaba ayogera yandiddiriza ku bukwakkulizo bw'omuggalo ne basobola okuddayo ne bakola emirimu gyabwe ne bafuna ensimbi ne bawonoka abakwe balimu mu kiseera kino. Ndi mwesiimu nnyo bwe nafunye amawulire okuva ewa RDC waffe nti abalwadde bonna ababadde bakyali mu malwaliro baasiibuddwa nga kati tetuyina mulwadde yenna ali admitted ku lw'ekirwadde kya Ebola. Kityo nno ekyo kituwa essuubi awamu n'essanyu nti obaoliawo okuwanjaga kwaffe awamu n'okusaba eri omukulembeze w'eggwanga kwe twataddeyo ng'ababaka ba Paalamenti era nga tusuubira nti bwe katajjirya obaoliawo okusaba kwaffe kuyinza okuddibwamu. Sebufu bana bakinto CBS FM Mubende. Musaza Kyaggwe obulabirizi bw'emikono obujaguzza okuweza emyaka 38 kasookedde nga butandikibwawo ng'emikolo gigenda mu maaso ku kitebe ky'obulabirizi bw'emikono era gitandise na kusaba okulembeddwamu omulabirizi Kitaffe mu Katonda James Williams Sebaggala. Okusaba kuno okutegekeddwa mu sinodi olwo ku lutikko emikono kwetabiddwamu abamu ku baliko abalabirizi ab'ekitundu ekyo okuli Kitaffe mu Katonda Professor Michael Senyimba ne Kitaffe mu Katonda Eliya Paulo Luzinda. Omulabirizi James Williams Sebaggala nga ye mulabirizi owookuna kasookedde nga butandikibwawo yeebazizza bonna abaateeka ettaffaali ku ntandikwa y'obulabirizi obwo obuyambye ennyo bannakyaggwe okumanya Katonda. Oluvannyuma lw'okusaba wagenda kubaawo okuggulawo ekizimbe ekya Pension House nga kino kyazimbibwa okuvaamu ensimbi ez'okuyamba kubaweereza abawummudde. Omumeganyise miyingo bulayimu eyeddira ente muzukulu wa Katongole Mugatta awanduse mu programu entanda ya Buganda ebaddewo mu kire kikesezo olwaleero yeeyanzizza nnyo Kabaka olw'okuteekawo leediyo eno emuwadde omukisa okuvuganya mu ntanda wabula n'asuubiza abawagizi be nti azzeeyo okwetegeka omwaka ogujja akomerewo mu jjiya. Semingo Ibrahim namakerero kuveka kuto Kasoga bebaza abawagizi bange abeka kuto Sanje Mitukula Kibanda Busenyi butufu mu mpagiddo obubaka bubadde bunyi naye bufise guno gubadde muzannyo mpira bagunku biyembeera kangende neetegeke badina bingi ebintawanya neetegeke ekigo kimu tekimubabira mwana kuyimba nja kudda omulundi omulala mbakiikirika kuto tugende ne mu lubiri mbebaza nnyo mwenna abambeereddewo neebaza management ya CBS okumpa omukisa saguno ne Megana kwegamba Ssaabasajja Kabaka wangale. Olumegana luno luwanguddwa omulyannaka Kamoga Kasajja kali wano muzukulu wa Lubega Nsamba Lukonge ow'engabi afunye obugoba 22 addiriddwa mu Nakyaggwe Bisasso Bulayimu muzukulu wa Jjajja Mugema ow'Enkima afunye obugoba 16 nga bano ababiri be bayiseewo okwesogga olumegana oluddako. Munnabuddu Semiyingo Bulayimu muzukulu wa Katongole Mugatto ow'Ente awandukiddemu ku bugoba 10 embeera ebadde bw'eti nga abameganyi bazuzumba n'ebibuuzo. Paayengeri emu Omuganda gyawunyamu omwana okufuka ku buliri mu nnono. Omwana oyo ayinza okumwokera ennyanyagize n'agirya n'awona okufuka ku buliri. Wakasanga Semiyingo Ibrahim. Semiyingo. Omwana oyo bamwokera ekisu ky'ekiyumba ky'ekinyonyi n'akifukako ebbanga mpaka omukka ne gumuyingira mu bitundu bye. N'awona. Kisoboka okubanga naye kaakati katuwooli. Njagala ompeeyo ekigambo ekirala ekitegeeza okunywanywagala. Ssebo oyo ye muntu anywa omwenge. Nedda. N'agenda ng'aleekaanira abantu. Kunyuunyuula.
abagenda okumega n'olwaleero kwe kuli munnabuddu boogere Richard muzzukulu wa Kakooto Mbaziira ow'Ennyange, munnaggomba Kabuuka Jamiru muzzukulu wa Mugema ow'Enkima, saako munnabuddu Semaganda Gerard muzzukulu wa Lubega Nsamba Lukonge ow'Engabi. Entanda ya Buganda eno Nantaggwa Bwomi ejja kukomekkerezebwa mu nkuuka ya CBS nga 31 December ng'ewagiddwa aba Home Connect Properties abagenda okuwa omuwanguzi ekyapa ky'ettaka Radio ya Kabaka Kyabasa Mujugumiza Gwanga gy'owuliriza kati ne BBS Telefaina. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze, tova ku ladiyo ey'obujjajja.